When nakusubiza nti ngenda kubeera ne music manager muchala mufumbo muchala muzadde ate n'ekirala ngenda beera ne presenter naye muchala ono gwe nkunyonyolesa wano wenjogerera olugoye lwayambadde lwa buwumbi 38. Too bad. Too bad. You're looking for money to buy a plot of land. She's just wearing billions 38. Makeup go bamukozeko wendi mukolera guli bamukolo gwange mulinye Yesu gamba nti amina. Ladies and gentlemen, give it up for our music manager. Lero sikulesenga mchala musumba kulesenga music manager Dora sina basirikale sina bakumi bajja kunyambula sina motoka wenjogeri sawa zino zikira wendi bukizi paka wanji mama olugoye sirwa buwumbi zile munkole introduction olugoye lwayambadde lwaffe bamufuna mpola kiteredde ffe bamufuna mpola. You're welcome aboard. Thank you. How are you? I'm okay. I'm blessed. You're blessed. Yes. Amen. You're looking so good. Thank you. Glory to God. Bwe nabanga gawadde nja kunoonyako nno gakakola. Wally Dora. Nenda mama. Bambi tochipika nyonja chabi. Oja chabi abuza kwa Live Soul TV. Live Soul TV tubagala nnyo aba G256 atemwe muri special. Thank you for loving gospel music. Thank you for supporting gospel music. Thank you for loving this short small woman. I know. Changu kwagala Dora. Yeah, chitofu. Naye wesanga omwagade because she's a jolly I'm person. blushing, yeah. Akujamu chemanyi Dora oli omu ku bantu nti omuntu wasiba naawe takaaba. Oseka werabira by'olina okukola. Naye ate wetuukeeka. So thank you for being that. Amina. Now I'm bringing this handsome man. Abi. Bwe mwana ennyajja tandika okunjoga. Ye musajja omwavu we mwahaga mukoma mu kiwato kiruma kimenya omutima. Ladies and gentlemen, give it up for Derek Vuche. You're welcome aboard. Well, thank you. Tukozesa Oluganda munanga abange baganda. Tukozesa Oluganda buza kola wa G256. Abalabi ba Soul TV, abalabi ba G256 abagala Dora. Dora short. Akashoti kajeeko banja kujja mu show. Kajeeko. Abagala Dora mwenda tubalamusiza. Yeah. Nga mwagala Soul, mwagala G256 ne Dora. Abagenyi baffe nga baze mu studios tulina ebintu bingi bye tugenda okutandikirako onako right tugenda tutandikira wano nga tetunatuuka n'eri wala nnyo abayimbi abato bangi era bwe tutambula eyo gye tuyita yonna buli omu obaako n'ogamba kale omwana onaayimba bulungi naye akantu kano ekigenge kino ebintu bino singa abyerekereza osanga singa ali wala members abantu ababrakinze through abasinga tetumanyi ki kye bakola naye nabo balina ebintu bye bakola ebibakola ki ebibongerayo abantu bano bendeese bagenda soka batukubiremu ku torch abayimbi abato bano kiki ekisinza obalemesa okubotola abayimbi abato bangi bwe tumenya abaana ng'ayimba ng'eddoboozi n'ayimba akayimba nga yes olutukamuloso baluyita batya members mwabaze olwo ng'olinga enkoko ng'omwana ayimbye buyimbi naye munnange nagaana okubotola kiki ekiviiriddeko abaana bano okubanga okubotola kizibu. Music management chenyizo okugamba mu Salt so 7 years mbadde music manager but before Salt nali station manager and a programmer owa music Alpha FM so for 3 years but before the 3 years nali presenter still nkola ne mu music music show nga Dora boli kati obukugejja kuno bakama bange ngamba ogezze nnyo tojja kujja mu kamera lika Dora akole so I've been in music for like 10 years now. Yes. Naye before that, nali appreciating gospel music. Naye nabeerako nnyo ne secular music. Ekintu ekimu bwe tunulira generally okuyimba. Gamba nga DJ. Naliko DJ. Nalindako obwa DJ buno. Naye wali okuuta bino nga Jevani byakuuta. Yeah. Ng'oteekako n'okola bino eno bwe biti. Nokuba ekinyanya tontontonto wakikuba nakolako ne Vuchi nga presenter nga ndi DJ we tutandike emboozi DJ je mu ebire ebyo ffe bafala bebire ebyo mpulira so mu music generally olina okusooka okumanya kyoleeta okireeterani yes baani bolowooza nti boogenda okuyimbira music nga tetunagenda na mu gospel music kati bw'omanya bw'ogenda okuyimbira omanya ekika kya music ky'olina okuyimba n'engeri gy'olina okweyisaamu
bw'oba omanyi oyimbira ffe abantu ba wansi amalala gonna g'olina nti nasomera wano nyambala engoye za Bay West, no one cares nti oyambala essaawa ya Gucci erina amasaawa whatever zonna ene essaawa gy'oyambala we don't care about your hairstyle nti yakostinze this much your makeup ffe tufa kati kuggwe gwe twagala ng'omuntu n'ennyimba zo kati ekyo bw'omala okimasteringa you master nti abantu benyimbira abantu ba wansi tebaagala muntu w'amalala baagala nga we bakusanga osobola obbabongako abantu abamanti w'omubongako ate atuuka n'asukkawo nnyo natandika okukumanyira vukya mbonzeeko si kusukkawo nnyo ky'olina okusooka okumanya b'oyimbira be bakumakinga bwe batayagala nnyimba zo you be nothing you will be nothing era bwe bakeera ne bagamba nti tetukwagala Kamugereze singa bakeera ne bagamba tetukyakwagala omanye ekibaawo tebalisaba luyimba lwo ku media name kituufu era ffe ne bwe tugeza tutya oddu programminga ffe tukakambeera so nobwova eri omuyimbi ne weeyogerako mmanyi okuyimba nze nkuba ekivulu nkola bwe nti nembeera wano gwe bw'okyogera then nga tulinda public so bino bewe abayimbi bebeyogerako ndi I'm the biggest artist I'm the number one this the question is abakulaba bayogera ekyo so kyetuyita kino omuyimbi okweyogerako kabanga kalango you call it advertisement wandikubye ne tukurecording ne tubiteeka ku G256 kati tulinda ate abantu kye bakwogerako kyekimataringa kukula kw'omuyimbi so abantu singa bakeera ne bagamba nti oyo omuyimbi mubi kiba kisusse bwe bakeera ne bagamba nti tomanyi kuyimba so ekimataringa ennyo mu music be bantu bano bojjidde okuyimbiramu kati ate bwe tudda mu buweereza abantu bano lwaki bamataringa oba oyagala oba toyagala Katonda gy'akutumye so you need them bwe tunulako nja kugereza a person mu Bible gwe bayita Moses mami otandise because we tudda mu gospel music relatingira ku bantu abamu be balina olabirako Derek ajja kumpa ebirala kubanga ye Bible sisuubira amanyi mu Malaki 3:3 Moses yali alina okusooka okumanya Abamisiri before kuddayo okwogera nabo bamuwulire Katonda yamukulizaayo n'afuna respect n'afuna nga because Abamisiri tebalina respect for the Israelites kati yalina okukwata omuyudayo omukulizaayo akirisi babe n'omuntu asobola okwogera ne bamutegeera agenda omuzaayo nga bamumanyi so yali alina okikola lwampaka bagenda okugyayo bamumanyi ne bamutumyemu bamumanyi kati mu gospel oba mu music ministry olina okusooka n'omanya nti bakutumye butumi bwe bakutuma obanga RDC okola kye bakutumye si kyoyagala ntegedde nnyo kati mu music betu boyise bana bato aba abayimbi abato sijja bayita abayimbi bato sijja bayita bato si bayimbi bato buli muntu Katonda amuyita mu season ndala so nze okuyitandika okuyimba mu 2022 nga gwe watandika mu 2000 tekinfula muyimbi muto time yange ebadde eno era ebirobo byali ebe ne bino byange mwenzijidde so mwenna muli bayimbi ba gospel as a music manager bwe mba programminga Giovanni bwe programminga David Weyinda bonna they are all ministers babasindise mu seasons za njawulo babasindise kola mulimu gwa njawulo nti era waliwo nawulirako abayimbi one time natulako n'omuyimbi omu ne mugamba bw'oba totegedde calling ya muyimbi munno tomujajinga kola kye bakutuma mwogere members omuyimbi ogambya ninga oprogramminga Dora njagala oyogerere ku mpewo ntogenda zinsaba nga shewedde Giovanni naye nejolaze akayimbo okalabye kikakola mami tazikeka wala nyinzo zinona so awo nyinzo gamba nti nzo nyinzo okutandikira about the gospel music thank you so much for enaku z'omwezi ozimanyi ozanyisa renti odiibuuda olina wolabye maaso we zinaava oluva wano nja kuddiza mbuugi ndinda nja kusiibulula nyisuka naana akatogo kawana irungujja Derek olowooza kikusinza nomesa abayimbi okubotola abayimbi abato aba gospel
Well, nze mulindowooza motives zituleeta mu kuyimba ennaku zino. Kamotive ako nange sikategeka. Ebiruubirirwa. Kuba kati ennaku zino eri omuntu agamba azze kuyimba kubanga Levikson. Eri omuntu agamba azze kuyimba kujjuza bisaawe. Eri omuntu agamba azze kuyimba kukola linnya kubeera famous. Yet ekiruubirirwa ky'enjiri from the beginning is just to win souls. Yes. Okitegeera. Bw'oyimba enjiri nga enjiri gy'oyimba yakuwangula myoyo, kuzzaamu ssuubi, kugumya abantu, awo ndowooza tetwetaaga na kuleetinga. Oba olina w'otuuse Katonda ye mu ggulu ye aba amanye gundi ekiruubirirwa kyo. Kuba n'aba Oluganda luzibu. I think even the disciples were 12, but you see tuyinza okugamba bali tebaalabika nnyo twalaba gundi ne gundi naye ng'ate bonna balina impact okusinzira abagoberezi. Bwe tuba ku pressure tebijja bulungi. Pressure. Naye my whole point is mulinze ndowooza motive. Kiringa okugamba nti Doro ze ku show oyagala kukola nga Susan. Kizibu. Oyinza okikola naye tojja kukola ki? Amafuta ga Susan malala. Oba okitegeera. So oli bw'ajja ng'agamba agenda kuyimba nga Levikson. Oli bw'ajja ng'agamba agenda kuyimba nga Wesley. Because no muyimbi. Gundi. Ate yandikulembedde abayimbi nga si muyimbi. Tovuga nnyo kyato. Okay, kansigale mu betumanyi kale nga Deepas. Yep. Deepas Rhymes. N'ogamba nze njagala kuba ndowooza ekyo kye kiremesezza according to me abayimbi okuvaayo kuba buli muntu assignment ye erina kuba specific and very clear ng'ate otambulira mu ekyo. Otherwise tojja kubaako ne gy'olaga. That is. Waliwo omuntu omulala gwe twaguddeko olunaku lwabadde lwajjo bamuyita James Sengendo era nga ngenda mukuwaako mu maaso awo otegeere kiki ddala ye kye yagambye. Yagambye amalala n'akulembeza. Nayeebaza n'okwebaza munnange oyinza okuba tomanyi mukyala yatandika program eno bamuyita mukyala Susan Makula. Ye yagitandika yagambye omuntu yenna agiri emabega weebale nnyo ebali eddala ngenda bawa ku James Sengendo naye nga nkujikisa MTN bagamba ekintu kimu kyokka kaweereza omwagalwa wo weereza ku mami wo ssente bwe bamutemako nusulu 10 century points 10 mwameka mwataano abaziwangudde naye mami soko nziriza ttaano gyange njogera soogera omutima gunnuma pulira byenzesa sibitegeera nyabo naddamu okwogera MTN Mtenda gamatendo nusu central points 15 buli 10 lwa tukutemako ng'ojjayo ssente ate munnange obafunideko free data bundles obafunideko free calls obafunideko ne free SMSs enamba yokka ejja kubira mu MTN nga bakusuubiza okuwangula katugeze TV kamera ebintu bwe bityo ebera 0312 120000 oba noti 3 emubiri noti everywhere you go MTN oba nyimuke naye sijja kujja mu kamera wowe yagala mukyala wabeere muwanvu nganze temwogera musirike wowe yagala mukyala wayo abeere muwanvu nganze subscriptions abatayagala bampi banyize wowe yagala abeere nga muwanvu okunsinga subscriptions susulu 10,15 ne 20 matundiro gonna ekye 20 musobola okukiri okuva leero ne tudda omwaka ogujjanga muŋŋamba nga tezigwawo mpitirivu ki obungi subscriptions ku lw'amaka ageyagaza ate omwana wo bali mu bibuuzo essaawa eno njagala ozimuwe kubanga ziboostinga obwongo ziwagala ejambiya ewagala jambiya kambe kawagala kambe mu linnya erya Yesu ng'amba nti atagulidde mwana we subscriptions omwana agenda leeta report nga wataano kwa taano mu linnya erya Yesu ng'amba nti amina njagala nkwe kujja musengendo essaawa eno yennyini bwe tumaliriza twebuuze associations zigatta ki ku muyimbi omuyimbi atali mu association afiirwa oba afunamu association kyeki omuntu yenna kimukakatako okubeera mu association bw'atabeera mu association biyinza ogaana James Sengendo bw'ati bwe yagambye ku biki ebisinga okulemesa abayimbi abato okubotola amusizaako nnyo banange mwebale nnyo mukama abampeera omukisa mulimu gwe mukoze mugasa ettaffaali ku industry yaffe tuli basanyufu nnyo nga gyenkobe abagiraba mwena mwebale nnyo esooka mu kyo isizo tusumbwa bya mwoyo abayimbi baganya otegeera ki kye bajja okwo kye balimu baganya otegeera ekigambo gospel kibasumbuye kisooka mu kyo ekyewuunyisa omuntu alokoka leero wiikisi 2 ekya n'ayimba oluyimba lwa gospel ayimba ku ki kyatamanyi osobola okuyimba ku political party gy'otamanyi nogaa nze nyimbira NRM oba NUP nga togimanyi
sooka ogitegeere ti Nuupu bambala bwe bati NRM bambala bwe bati tuliko oyimba enkeera naye ozize mu gospel weeks 2 wakalokoka noteeka kuyimba oyimba Katonda gw'otamanyi ate ebintu bya mwoyo bw'abanga yakalokoka omwoyo namukolaki era ekyo kyagana kuyimba ekigambo Yesu kyokka kituufu ayinza okuyimba Yesu ayimba akayimba ekigambo kimulimba ne luggwako ng'akiddiŋŋana kubanga kyeyakayiga ensonga endala gye ndowooza era ekyatusumbwa mu gospel industry tuziza wansi ye muntu okunoonya kudipendinga ku mafuta ge yanoonya mu Yesu emyaka 7 emabega n'agatambuza obuweereza obw'okuyimba emyaka ge yanoonya emyaka 7 emabega amafuta Yesu gwe yanoonya luli n'agenda ku Prayer Mountain naye agamutambuze paka 2022 gospel oba olina okubanga kati challenge ziriwo mpya tuna challenges mpya zino za COVID eza 2022 alizo yagala zizo mafuta galige wanoonya luli n'osiba n'osaba go yagala nakati gakuyiseewo omuyimbi wa gospel olina okubanga oli mupya buli kaseera kati abayimbi baffe tebakyabifaako ebyo tasibwa abayingira mu mwaka ne balangira okusiiba pasita tayagala kusiiba ayagala amafuta gali twanoonya Mukama tena kyotugamba ffe twasaba ffe twasiiba gospel ne batuwa ennyimba enkalu tezikyawonya tezikyasumulula bana abayimbi ba gospel tuddemu abayimbi ba gospel ekikyabasumbuwa kwe kwagala okubeera obulungi mwagala kubeera basita ng'oli serebu mukolera kubeera baserebu basita n'amanya temukolera mukatize kyembasaba mukolere kubeera bulungi obeere bulungi kasoofunamu ezikola oluyimba emitwalo 25 ezikola video eyakakadde kisoke kukikumala ekyo kakane naye mwe mwagala mujja mu gospel kukola linnya kubeera serebu ne mubeera ku ekyo kibasumbuye ennyo naye gwe sooka ogambe Mukama nze kuweereza kasonompa ekyokulya n'ekyokwambala n'ezirikodinga oluyimba ezikola video ennungi Mukama bimale ebisigadde Mukama anabyongerezaako amalala awo gatuleetedde buzibu amalala ekyewunsanka kunkubulireko gavudde ku bayimbi amalala gatukosezza nnyo goyogeddeko nti buli abanga afunye erinnya ge yamadde ayamba ku bayimbi abalala ate yagafuna n'abanga alabanga takyasaana kubeera mu bano baki abayimbi abatandise okututumuka mwaki tukosezza nnyo ekyo nti ate kati banaye ennaku mwana musabire gospel industry nti ate abayimbi bano abavuddeyo abanene tugamba amalala balina bagabiseeko nti bafunye amanya feemu yaabwe balowooza nti efuuse na calling kumwana levo yaabwe ate eyamalala egenze wala nnyo feemu balowooza efuuse na calling bamu bafuuse basumba nga balowooza nti feemu kwe kuyitibwa Godfrey ekyo kikosezza nnyo industry yaffe nti amalala g'abayimbi ba gospel tosobola gategeera ge bafuddemu calling n'atandika ekkanisa kubanga alaba alina erinnya bamukubira enduulu kagende nkola ekkanisa kati feemu yaabwe oba amalala gaabwe ge gakoze n'amakanisa buli omu bwana amanya wagwa nga tetubuukira kisima trend tujja kuba gospel tumuzizayo ku ntikko naye banga tubuukira nti gundi afuna following gundi YouTube alina abantu tetuyimba biriko tulina kuyimba mu mutima gwa Katonda awe tugenda ofuna engule n'ofuna mu gospel n'ofuna sente tuliga mu blessings nali ndi mulwadde ku kitanda noyimba kayimba gwamanyi bwe naawona nempona mpitawo wano totya guma nonzizamu amaanyi ndi bweno Bulaaya nali simanyi nti gundi nompula kayimbako nendye nolina mweza $. Niba n'abagenda ku trend bafune sente mu trend binyimba kiriko tebajera zifuna ugundi bwo muntu wa pasa bugebe bachalimede kuba wadaje n'ayimba yo ka trend ne kamuyamba yakamalina ku myezi nga gumune kagwako nezi lize calling era ziwao moyo we no tekata kamuna sente muyimbi wa gospel yawukana ku nyambala yo no muyimbi wensi no yamba damage no yamba amolesi ngoyimba worship ona worship ava ku ngejo yamba de no kagenda mbantu olinya ku muzindalo bwoti nga Kenzo kubanga vibe no kuba sama under partners zidda ku ngulu boxer mu performance mukyabikola ebyo ngoli wa gospel nga nabensi babivako dabaze bambala masuti mwate moje mudda
osanga omuyimbi wa secular nga yayambadde suuti ennungi n'engatta ennungi naye gwe wa gospel ng'oyambadde box oyambadde damage okuba sama olinnye ku muzindaalo ogamba ayayaya ebyo tebigenda kukola kale abasumba mukola loosi noyamba omuntu ayambadde bwate n'omuwa transport ajja ayimbe ku crusade ate ng'abantu beesitablishbaga naye mulokole mulokole nange ndi mulokole ng'owensi yakyogera n'omuzzi oyo katuuti kale mutuvumisiza ekimala tuddeyo twebrandinge ate tupromotinge ne music tokola luyimba luteeka mu nnyumba yo. Uncle Sengendo ye yasazeewo obusazi kyambe kiri ku nnyama ku sikini kwanya kiza wenje ebintu wabite bitambula mpola naye nga mu byayogedde byonna njagala tu certifyingemu kebimu nga tetunagenda walala nga tunagenda ku associations tutandikira wa music manager. Ekisooka Mwami Sengendo yebale just nina akantu kempuliddemu ebisinga byayogeddeko yes bituufu akantu k'okuba nti bw'olokoka n'oyimba olina olindako ebbanga buli muntu Katonda ayogera naye differently bwekyo bw'okyogera bw'otyo kitegeeza abasakira bayimba gospel tubagaane buli muntu Katonda yamutonda n'embala ye munda so asobola omugolokosa olunaku olumu n'amuwa ekigambo eky'okuyimba ndyoke n'omuntu ayimba ekigambo kimu Yesu Katonda ye mission ye abagifunye nti erinnya liwuliddwa it's very okay Katonda bw'ayogera nawe n'ekirala kyetuyino yiga nze kye nate nina omwana yandeetera oluyimba eri gye nnali omwana n'aluleeta ne mubuuza what is going on oluyimba nga lwa dakiika 13 mwoyo nga yalumugambye ng'ali mukola omanyi kye yakola mu luyimba kati abayimbi kakuyambeko dola bannaye ngamba abayimbi mwawula ekituuti ne studio bw'oba oli ku kituuti kirala n'eddakiika 4 okkiriza bw'oba ogenze mu studio ku recording olimba oli professional wakuba ku mpewo wadde Katonda yagambye Katonda afali organized teri media egenda kuba dulimba dakiika 3 kyoyina omumanya kati tubyawule nnyo Katonda musaba abawo omwoyo w'amagezi so waliwo kino kyembadde ngamba eky'omuyimbi okuba nga yakaloka n'ayimba to me it's very fine ekirala tugezeeko nnyo obuta criticizing akusinzira ku muntu ngeri njisoba genre of music nti oba yimbye reggae oba yimbye kidandali oba yimbye eki tuyina okubaawulamu buli muntu ali called differently bwembanga nange Giovanni ompe ziri zikyannuma bwenawuliza oluyimba lwakusaba olwa Giovanni ng'oggyeko ebigambo kubanga oluyimba olina odutunula ebintu bingi ebirulimu oluyimba olwo si lwa bamaama wange tabulira nze enjiri tabulira mama wange enjiri ayina abaana babulira bali mu masomero enjiri kati because nze Katonda okundeka mu generation nga si yange tekitegeeza nti buli ali mulembe ogwo nayimbira generation eyafuuka mukyamu so ekyokuba nti kigambo kimu bali different buli muntu Katonda amuyita bulala bw'otunulira the gospels four gospels bonna bayogera ku Yesu buli omu yamuleeta mu ngeri ndala so buli omu bamuleke ayimbe naye ekizibu ky'abayimbi betugamba betuyita abato mwagadde ssente okusinga obuweereza bweyogera ku ssente onzijukiza gwe twakubira muzagadde nnyo kangereze ku bayimbi be nalabako nalaba ku Levixon nalaba Kolike na Moti muyimbi kyawo waliwo abayimbi abalala Javino yali muyimbi Holy Rhapsody nalaba ku bayimbi awo Morgan Isaac Lil Mike nina abayimbi be nalaba nga music waabwe tannaba nnyo kukyaka Robinson nti wootunuulira music waabwe nga bajja ne bayogera naawe nomugamba ye waliwo opportunity go to these churches ng'osooka nnoonya wooweerereza abantu bawulire obubaka bwa Yesu essaawa zino bw'okubira omwana omuyimbi n'omugamba tulina event Independence Night eri Namboole nga tannalowooza ku nnamba y'abantu abasukka 2,000 abagenda owulira enjiri y'oluyimba olinayo mmeka facilitation tunakola tutamami yes ozeetaaga nange nkimanyi ndi omu ku bantu amanyi nti omuyimbi beetaaga tetulikuwa kimala we shall never give enough naye Katonda ayagala okole akuwa empeera so abayimbi ba gospel mwagadde ssente okusinga okuweereza bano betugamba abajja babantu bebegeraageranyako ba Levixon Holike na Moti Katonda yaba promotinga siffe ate Levixon juzi ya surprising nnyo ku return anniversary
nze gwe bakwasa ebbaasa ndi mutwe naka nzizayo nakama musumba ebyo sibikola yes tuzikiriza era nze nzikiriza n'abazitwala because wetaga transport wetaga okwambala bwaba mwala wetaga makeup presentation yo yetaga mu ssente n'oluyimba you appreciated naye bw'otunuulira obuweereza kati kankubuli amanyi g'ekituuti bw'oyimirira Canaan mu bantu service yaffe teka wansi wa mutwalo gw'abantu Sunday service n'oyimirirawo nonsaba 5,000 ne sitazikuwa olemeddwa ofuna opportunity y'ekivulu kyo these 10,000 beba follower era be bantu bogenda okulangiramu bagambe gundi tumumanyi kati emitwalo 2 gosaba ofiiriddwa obukadde 10 oba balina okujja ku event kati n'ogenda kufuna obusente obutini naye ng'ekyo kitadde wali oweereza Mukama omuntu njagala nnyo omuntu navayo nagaba nange weebale $1 kunyimbira it's enough tekisinga sente nze ndabye abayimbi abamu balina sente nga mazima ne bwe nkwata ne mugamba kwata emitwalo 5 facilitation nange nkimanyi tegalina kyegenda mwongerako amafuta emmotoka gyavuga sisobola gifacilitatinga kutambula naye because ali mbuweereza nemugamba nedda muno enkatwale wadde katini ketulina nagamba neyanza ninga mazima si transport tekirina naye omutima gw'obuweereza gugenze gubula abaana bano singa babu sorry bayita abaana abayimbi singa muweereza God will open doors opportunities zijja kujja babirye teyayimbiranga ssente erinnya babirye yalikola mu kuyimba erinnya ne limukolera ssente erinnya lya Judith babirye lyali mu humility nga bwe bamuyita wano church agenda abantu bonna ne bamumanya bwe bamumanya be batambuza oluyimba lwe oluyimba ne lutuuka mu State House nga buli breakfast ya State House babirye yayimba manyi sente ze bamuwanga bestajja kwogera era babirye erinnya eryamutwala mu parliament kati be bayimbi betugamba bato naye nno bootunuulira ate abakulu bali mu ggwa bano baganya osituka Buti ka submission konketaga kuchina ekintu olowooza associations zigatta kikumwe atakakyuse kaki twinayeza ba presenters no says our presenters zino associations bali mu kugamba nti omuntu ta associating tujja kola bwe kigata kikumuyimbi associations ezo waliyo kapuma just ziga yo kapama yanne mati kapama viga community yes it is sweetie Mount Elgon Right kapama just kutegeza point of information zigata kikumuyimbi I think association zigatako okinonya nekikubula toyinayo kyolabayo kyeka gyekiri bwe kuba kumanyagana nti twetegeere gwe gundi ekyo kyeka kisoboka but when it comes to ministry kitoolako butozi ne bwandi badde ina step emu gyogenda kumbulamu otandika okufuna akulowooleza yeah. First and foremost, association. I was talking to my pastor at the same time, Dad, Pastor Bujjingo, Kubya Federation, even. I listened to him because Muntu Mukulu, Mumagezi, Nemukumanya, Nemukubikulira. Yangamba, the most important thing, abayimbi chebayino tegera, it's the body of Christ. It's supposed to be one. Over kutu, over lwalo, over chigere, one. We cannot federate the body of Christ. Echo chobokoze to federate. That is why right now baja gamba president otuswaziza Rachi. He's human. You've decided to replace God with human. Abayisirayiri bwe bava mu Misiri ne batuuka ne bagaa Katonda mwana otufuze nnyo twagala kati omuntu gwe tulabako Katonda tagana. Because it's not a God who forces his will on people. You have to accept it to calm down. Now, you saw what happened up to now. Israel is where it's waiting. But let's not go there. But we go about the federation, the associations, you know. I want to say this not as a prophet of doom. But if Ugandans and especially the gospel artists have decided to go and look for man to help them, promote them, it's honestly speaking, Katonda jabera abejirewo yeretera abalala byebyo gyolya ng'omwana avambalala ayimba kiyimba kye kiri awo muyinza oba temukitegeera naye nga Katonda kiwadde Peterson MA okitegeera so at the end of the day association nga association
bwaba zikoze kweyamba mbutugende tulabire DJ Good ali mu ddwaliro ebyo bikola bwe basako ebyo biyinza okukola naye bwe kiba nti kutambuza njiri bye bigenda otuyambako mino kyekimu kubiremeseza n'abayimbi b'ennaku zino oli omuyimbi ajaga nze nina president wange Suzanne yalina ebyange byonna yabimala naye nabakwesimbawo yandifunye obululu bannange nyabula ennyanya wandifunye obululu twandimukubya migo ne tumugyamu ebyo ebintu ate bwe kaba kakusimba mu mugongo aba ati agenda okukyuka ati bandivudde sigaba mmere si promotinga ebyo byonna bya Katonda sigulya bayimbi ngoye saagala bitibwa na authority katika nkubulire vuki okongeza ku kyavuki waliwo ebintu bye tulina okwegendereza nga Katonda si yabirese sitani yabirese to divert you from your calling Yesu we yali mu ddungo sitani yamulaga ebintu byalaza abayimbi power abakulira ebibiina ebyo byonna they are hungry for power era entalo z'owulira bayomba it's power nina power nze nkulira bano nze nkulira bano nze nkulira bano nze nkulira bano it's about power ekyokubiri mmere era Yesu omugati gwe bamugamba bwe nkulira no bwe nkulira abayimbi I can lobby katika nkubulira ebintu bino byonna bigolokose nnyo mu covid time they were hungry nchikiriza naye bafudde amayinja emmere kati associations zino ekigambo kye bayita association who are you associating with musobola okugattibwa olwa music naye character zamwe tezisobola bagatta bw'otunuulira abayimbi bano buli omu wanjawulo ne callings zaabwe ndala they can never be in the same bracket kyova olaba tulina body emu body of Christ ekyokubiri nina foundation ya church girl njagala kusooka bambuulire registration ya associations ezo nitwale ebiri okwewandiisa kive ekyokuwandiisa sooka okireke okwewandiisa anti kati okwewandiisa kwe kuno bwe nali ngenda okuwandiisa nasooka ne reserving erinnya that's what they do ekyokubiri nenfuna lawyer nyambeko okugoba papers zange mu papers ekibuzo kiri ti who is the director kya muntu omu oba kyabayimbi bwe kibanga kyabayimbi we need 50% of the membership nga yabayimbi nga si ya bigambo formally ngeri mu biwandiiko bya association no si formally legally they can claim that we belong ebibiina ebisinga bya muntu ogwo who had a vision and a mission gye mutaali kati ekibuzo kiri nti mission ye yali ki kubagatta kutambuza njiri oba kubagatta basuula because tuyina emisege ejambadde amaliwa agendiga mu church tuwulira oluvuvumu nti buli media house bagenda gituukirira media house buli media house owners atenga I'm a music manager yes abaana yenna atuukira wuwo kati kyembuuza maama we banayite baani kankubulire bwe nti nganze just one remark ekyobusiru n'obusiru tewali njawulo that's what I can say oli ne bwoba mugezi n'okola ekyobusiru you become a fool ate oba musiru goba musiru tekirikyuka era kyekikusubiramu kati ekibuuzo madde mbuuzaani manyi ndi muntu ayagala answers okay abayimbi kansooke mbabulye ku Salt Media gye njogerera kubanga ndi music manager we are regulated by Uganda Communications Commission so kyekitongole government kye yateekawo ekiregulating waliwo ekitongole kino ekirala ekyajja ekya copyright era buli mwaka Salt Media esasula ssente z'abayimbi ffe tetwagana because it's ministry kati ekikwatagana ne ekyogenda ku mpewo n'ekivaayo it is UCC bw'oba tokola mu UCC toyina buyinza ku Salt Media ebintu oba gospel music oba secular music oba presenter ki oba mugenyi ki ku Salt Media we are regulated by UCC omulala regulating a Salt Media omita Pastor Losius Bujjingo asobola ogamba jjayo teekayo omanyi lwaki yamanyi vision y'ekintu kino gye kiraga bw'atugamba nakera nagamba naye omugenyi gwe mukyaza agenda kugazaawo TV tujjawulira era amateeka ogenda muge agenda gigazaawo olwaki
olwa UCC kati waliwo bino nze njawula nnyo ebintu ebiri personal n'obuweereza nina abayimbi besitakiriziganya nabo mu neeyisa mu nkola zaabwe mu mpisa abamu balina entalo ezo ez'okuvuma biki naye ate obuweereza tebuŋŋanya butakuba luyimba lwe kwata obuweereza bwendimu bwe ntuula ku desk ya music management I cease to be Susan, I'm a music manager kati si kuba luyimba kubanga oyo muyinako omukwano okuba oluyimba kubanga muweereza so n'obwoba mukwano gwange nga bakuyita Vuki Dora Jimmys nojja n'oŋŋamba togeza n'okuba deepest rhymes ensonga esooka lwaki kyenyenda okuza atandisa okusiyaga tinedda yensonga esooka ogobya music salt ebisiyaga kasita okontana ne Bible era ate ebisiyaga ebyo mbyagala bibeere nga bivuddeyo open si mu bigambo byo njagala ompe facts kubanga abantu abamu out of malice bakola ebigambo kwegamba nzija ne ka video njagala onkakase ne kugamba wono omuyimbi Derek Vuki wuno ekyokubiri yabbye nti yabba bw'aba yabba yo yeetaga buulirira bw'oyogera ku kyobubbi bangi botagenda kuba music tukiveeko yabba ngenda kugamba ye tutule twogere omuntu nammwe mubba lwakuba mwe tebannabamanya kituufu awo ntegedde abamu tebannafuna n'opportunity ebba so kati waliwo ewaffe principle eri nnyo ku kintu Katonda kye yagamba it's an abomination kisiyaga oba omwegaanidde ddala so yes osobola repentinga kati ffe identity ye yekisiyaga etta image eno so ensonga yokka wano etugisaako music erina kuva mu UCC bwe tuba tusobola okukuba oluyimba olw'omuyimbi gwe bayita Kamiliyoni Bebekulu Kenzo nga lwa gospel lwaki tugaana n'omwana gospel okuba oluyimba lwe kubanga tomwagala association ezze after their calling so you have no right over anyone ategedde tajja kujja gwoyinako obuyinza ye muntu gwewawa amafuta g'okuyimba kituufu Katonda alina obuyinza ku buli muyimbi omuggyako ekirabo oba omutwala amazima matuufu n'omugoba ku media manyi bwabagoba ku media tatugamba muggyako amutta kirabo kye n'akizikiza oba n'asitula mugenda olaba nga mwerabidde music w'omuyimbi omu nga waliwo omuto gw'asitudde era bw'ayogera nti oyo tamwagalayo ngera tukonsultinga yennyini nga mukama nawulidde kino kituufu aveeyo so teri muntu alina buyinza ku social media okujjako UCC we shall play music paka Yesu walidde pozinga omuyimbi yagambye nze eyo media sijagala yimba lwange sijagala gye bakutuma mu bisenge by'ekkanisa manyi balina entalezo ez'abasumba Katonda bagamba bagende mu nsi yonna babulire enjiri kati batandise okusala wani alina ogiwulira ku salt twalayo music wange ne webuuza kati va ku salt obwongo bwo buti bujje ku salt tunulira abawuliriza oluyimba olwo kubanga salt esobola obeerawo nga terukubye naye waliwo emyoyo nga Katonda agenda ginunulira mu luyimba lwo so abayimbi muve mu ntalo z'abasumba muve mu bantu bategeerera people are hungry for power and money they are going to use you they are going to use you batuukiriza agenda zammwe naye tolidda mu maaso ga Yesu n'ogamba nti Dora ye yaŋŋaana tewali ajja kugamba nakutuma walina kugenda bajja bamira ebyennyanja bijja bamira ate yambala nakkiriza n'agenda gye bamutumira naye mwe kijja kuba abamu nga it's too late bwe mugaana alina akasanvu buli omuyimbi omu lwaganda buli lwowulirayo omuyimbi gwe bayita Giovanni manya waliwo ajembe aleeta omulala kati olina golokka ne mutambula wamu ne Giovanni oba n'ogaana ono n'amutwalira ddala nakola omulimu gwe amina Derek ebigambo byebisembayo 2-3 nga tunyoka ku nsonga abayimbi abato ekigambo kyonna kyoyinza okubagamba ekibazaamu amaanyi ekibongerayo mu ministry I think recently I was talking to Levikson, not just talking but with evidence nga ndagako for example sources mukama zaako esozo okubanga mwa sente nga muzote muli association temuli federation nga byonna mukama yabikoze YouTube channel streaming lines zonna nga sente zimu yayita zimanyi just neyekanga nasanga yakasente omuyimbi nga Susan bwagambye bebakuwa sente si kibi naye si kye kyandibadde kisooka kuba at the end of the day ne Bible ekkiriza mu kubanga oweebwa every worker deserves a wage or pay so kye nandikubiriza omuyimbi yenna ffe tetumanyi bizibu byammwe nze siri muyimbi naye kye tumanyi obuweereza tugabana ekintu ky'obuweereza kirina egundi yazo
Bobo gambe wakola nsobi n'ogamba nti mbadde ndowooza association federation yerinsitula yerinkolera bino. It's never too late to repent and God actually redeems you. But you can always do that. But them saying your salvation is personal. Nebintu byo so bikola. Koza kibuzo kye nandibuuziza. Abayimbi bonna baali babaddewo Uganda. Tesobola kuwa list neggwayo. Ani gwe twali tuwulidde mbu ategese ekivulu enamboole oba cricket ovo nga association yemuteereddemu ssente. Yesasudde ebyuma. Yesasudde ebyuma yemugobedde emunoonyeza ba sponsor. Balina kubeera ku gundi ka posta ka sponsored by. Oba okitegeera twali mu lockdown association kijogamba nti association eno yagenda nenoonyeza kala akawunga. Teri kuba n'akawunga ke twawulira akamu. Bakerira amata. Ne Vixen yakagaba ng'omuntu. Pastor Bujjingo eryo ne yasaka ne bambuza okay wakafuna ne ku TV n'okafuna ne kalagawa. Ngana amata galina. Ate banange okuyamba omuyimbi simu wa mmere abayimbi mugene mukole. Go and work, get food, obuweereza buleke fuuka sosi ya mmere. Katonda bw'abikozesa okublessinga. Tumwebaza obuweereza bw'abukozesa. Naye noonya ekyokukola. Abantu ba Mukama bonna be yayita abasinga baali balunzi, abalala baali bavubi, n'abajjayo, naye era n'ekyokukola we baatuka okwemmere Yesu yagibawa. He'll give you the food. Temugisaba stop being beggars. Mugenda abasinga abayingidde ebisiyaga. Lwa mmere abasinga bakuula abakazi. Abalala no waliwo yanses abalala bo balowooza obutalya bisiyaga oba toli musiyazi. Waliwo abamu tebakyayimba ku nnyimba za bisiyaga kubanga abagana balya ssente mu ngalo zaabwe. Lwaki? Find work to do. Yeah. Then maybe can just send you. Obudde mumpedde ko Seka sawemu. Kansembiyo kano. Tuwedeyo obudde bweddeyo. Bakama bange bajja kunsikambula kwa shishi. Tusembeyo kamu. Koza banga kesoko. Happy birthday darling. We wish you the best of life. Happy birthday summer soldier. We love you. Almost so promoters abadeko. Happy birthday sweetie. We love you. We love you so much. Thank you for being loyal. Thank you for being real. Thank you for being a brother. Thank you for being a birthday. Isaac Katende Nicholas Mugambe Sengale Tamata Senga Makula ye mugaga. Happy birthday sweetie. Happy birthday. Tukagaliza birungi byerere mukwano chibe byo kirabye siko kiwane ye kigambo baba mwanyinazi sobola wana mwanyinazi sister Jack sawa msamuga nyine. Happy birthday summer soldier. Oh my God, counting my blessings. Thank you so much for pushing. Oh my God, we love you wholeheartedly. Tukwagaliza birungi byerenga G256 banange members munsikirize tukome wano onakulwa leero badendesa abantu bano nga tugenda kwogera ku bintu bingi naye obuzibu embozi tesobola kuggwayo tuli bazolula